Wewao, mwale nja tuuliriza na watulaba Kampala Media TV, njaga lukula msako mwana wa mama, mwana wa tata. Webali nyuebali dele mirimu jotu saa kengalo, gwemuna ngeyo na jyo sinzi de okubango tutulaba atengo tuuliriza. Nkugamba okola kyamanyi nnyo oboli yawe ekintu ekisinga okubeerera ddala eky'omuzinzi ekyensonga. Mikwano gyaffe abasinzira yonna gye musinzira kuno n'emitala w'amayanja tubakoonako nga tugamba nti gwe atandaba kulabika ng'osubscribinga mwana wa mama mwana wa tata viirayo ddala olabike ng'ensonga twongerera ddala okuziggusa ate oboli yawo ekintu kisobola okutambula obulungi. Njagala tugendere ddala mu nsonga. Ensonga eri mu ddiiro oba ensonga eriwo mu kaseera kano kwegamba eyongedde okulabika ng'ekakata nga bwe twakutegeeza tujja bbanga tukutuusaako ewaawo ensonga ez'omuzinzi y'ensonga ey'omukulu omugagga LWASA. Obulamu bw'omugagga LWASA buli kaseera bweyongera kulabika nga bukyukakyuka oba nga bufunamu enkyukakyuka. Enkyukakyuka gy'osobola okuvaayo n'oyita eri unpredictable. Kubanga basibo ne banyabo onaze avaayo ayita mu bintu eby'enjawulo wakati mu bulamu bwe. Amawulire agali ku desk ge tuyina era ensonga ennene gye njagala nkutegeeza bwe bukwakulizo mukyala w'omukyala oba omugole ow'omukulu ono LWASA gwavuddeyo n'amuteekako. Wakati nga omukulu ono amaze okuvaayo mu nda Wano mu ggwanga erya Uganda ng'abadde ajja alabikako ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo weewaawo nga ayogera ku nsonga zino ne ziri naye ng'emu ku nsonga gy'abadde asinga okwogerako bassebo ne bannyabo ye yali muganzi we gwe baazirwanako naye omukyala Diana Nabatanzi. Okusinziira ku mugore wa LWASA ngono ye Angel. Angel avuddeyo n'ateekawo obukwakulizo wakati ku musajja w'ono n'agamba nti byateekeddwa okulabika ng'agoberera waba ng'ayagala bawangaale naye basobole okutambuza ensonga mu ngeri ya kisajja kikulu. Akakwakulizo namba emu, mukyala Angel kaatadde ku mwami we LWASA omugagga gw'omanyi obulungi munnamasaka munnabuddu eyasoma Karwera amutegeezezza nti mu kaseera kano mbagirawo era bana bamama bino ebiragiro bya Angel oboolyawo bisobolya ddala okufaananako ebya mwami Tibuhaburwa Yoweri Kaguta Museveni His Excellency kubanga waba ayisa amateeka oba waba ayisa ebiragiro agamba with effect from now mbagirawo. Norwecho omukyala Angel yavuddeyo n'ategeeza omwami we LWASA nti bino ebiragiro byamuwa bikolerawo mbagirawo. Yavuddeyo n'amutegeeza nti mu kaseera kano wabanga awulira akyanyagala okweyongerayo kubanga amaze omulagako nti ye mukyala asingira ddala mu kintu ngamba eky'omukwano ateekeddwa okuvaayo n'alabika ng'ajja Diana Nabatanzi mukamu wake. Enja agamba nti buli waawulira ku linnya lino erya Diana Nabatanzi awulira ng'emirembe gimuweddeko kubanga omwami we bassebo ne bannyabo kimu bibiri ng'ayogera ku Diana Nabatanzi. Mpuliriza bulungi omukyala Enja agamba obanga mukulu LWASA awulira nga yakyawa Diana Nabatanzi kano ke kaseera kugamba akaseera ke kamuweddeko okulabika ng'amuggya mu kamwa. Ono ayongeddeko n'ategeeza nti obulamu toyinza kubuzimbira ku byayita
kubanga ebyayita biba byayitawo. Norwecho, ekintu ekisobola okuvaayo ne kiyamba omuntu okuzimba obulamu bwe, kwe kuteeka main emphasis, oba kwe kuteeka essira ku bulamu obw'omu maaso. Ekintu ekiba kyayise eggulo tekiyina ngeri gye kyasobola kubaamu, kugamba tekiyina ngeri gye kisobola kuyamba. Norwecho, ebirungi obaoliawo n'ensobi za Ddaana Nabatanzi, omugore enje agamba nti zino ziri irreversible, oba tezisoboka kulabika nga zizibwa emabega, okubaako kye ziyamba oba okubaako engeri yonna gye zibongera mu maaso. Era ono amutegeezezza nti tateekeddwa kuddamu kulabika ku mukutu gw'amawulire gwonna oba mu interview yonna oba abantu awantu wonna ng'agezaako okukola emboozi ezikwatagana ku mukyalo ono yali muganzi we Ddaana Nabatanzi. Omugole Angel agamba nti okusinziira ku LWASA, mpuliriza, newe babere waka mu nsonga zaabwe nga baba fumbo obanga bali ku dining bali kugezaako kulya kya misana, era wakiri omukulu LWASA tabula omboozi janyigawo oba akagambo kanyigawo na referinga ku mukyala Ddaana Nabatanzi. Okugeza, nsobola kuwa kecho kulabirako kubimu enjo byagamba. Agamba nti omukulu ono LWASA newovayo nomuwera kusowani engazi wakati nga ali kulya ekyemisana, asobola otondawo emboozi awo n'agamba naye mugole wange guli musufu kubanga oba oli awo ebiseera bye nabeeranga ne Ddaana Nabatanzi yampeeranga ku busowaani bufunda. Norwecho, emboozi ye, ebirowoozo bye, byonna bijjuddemu mukyalo. Ono yategeezezza omwami we n'amugamba nti ndaba munnabuddu obanga Ddaana Nabatanzi aina kye yamuloga obanga aina kye yamukola finding any solution esobola okukijungulula onasobola okuva mu kamwa ke. Basaba ne banyabo embeera bw'etyo bw'eri, naye nga bajjajjaffe baalugera nti omukalukalu tajja busera, omukulu LWASA mu ngeri eya responsi oba mu kuddamu kwegamba kwagezezzaako okulabika ng'addamu mukyala we omugole enjo gwe nkugamba, amutegeezezza nti ye amuleke atambule ng'obulamu bwe bwabwagala. Omugagga LWASA ategeeza nti abakazi si kizibu kye, Norwecho taina kuvaayo nnyo ate n'amuyingirira nnyo ku ngeri gy'atambuzaamu obulamu bwe, ku bigambo by'ayogera, ku bintu by'alowooza oba engeri gy'akolamu ebintu. Norwecho amutegeezezza nti ono mbagirawo ateekeddwa okumuleka oba oliawo akole ekyo ekirabika nga kisanyusa omutima gwe. Mu kaseera kano nagagga LWASA agamba nti naye agezaako okulabika nga kwegamba yeebuzaabuza oba abuzaabuza ebirowoozo bye okuvaayo yeerabira ebyayita, era nga amawulire ge tusembyeyo okulabika nga tufuna agakwata ku nagagga ono ali mu kugezaako okuyamba abantu bambi abakosebwa embeera y'omuggalo ng'abawa obuyambi obw'emmere.
era wakati ngo oluyogano luno nakayugu mu bimaze okubaawo yakutte mugole we buterevu ne balabikanga amugamba nti ebyo bateekeddwa okulabikanga tebabiwa makulu wabula mbagirawo basitukiremu bagende batandika okugabira abantu emmere waba oli awo abeetaaga obuyambi bwabwe mu kaseera akafaanana ko bwe kati. Nkwebaza okutugoberera yonna gy'osinzidde muganda wange mwannyinaze weebale nnyo weebalire ddala okola ky'amaanyi okuvaayo ate n'olabika ng'ogoberera Kampala Media TV okulabika nga tukutuusaako ebyo bye weetaaga okumanya.